Singa okeera ku makyango olina obukadde 10 n'obutwala n'obuteeka mu banka 10 nga buli banka ogenda oteekayo kakadde. Bw'otuuka okwewola obukadde 5 oba 6 omulundi ogumu bayinza okukaluubiriza mu banka eno gy'ogenza oteeka akakadde kakadde. Naye bw'okwata zonda zo zonna miliyoni 10 n'oziteeka mu banka emu, bw'ogenda okwewola miliyoni 5 wadde tokozeseza ku ssente zo ziri 5 bazikuwa kwabala banga olina obuzito. Obulamu bw'ensi tubuwangaalamu abantu abasinga ng'olina abantu bangi b'odiiringa nabo. Naye abantu bano abangi b'odiiringa nabo buli ennamba bw'esukka, buli ennamba too much of anything is always bad. Buli ennamba y'abantu b'odiiringa nabo bw'esukka ne by'odiiringa nabo gwe nabo biggwamu ensa, kijja kutuuka ekiseera ng'olina emikwano mingi naye nga bw'ofuna ekizibu buli omu agamba gundi ajja mmuyamba. Nze ndi Muganda ng'amba nti amamesa amangi tegeesimira bunnya. Gwe simanyi Muganda wange ali kuno ng'olaba nga oli Musoga, oli ki, oli kyonna kyonna ky'oli oba oli Munyankole n'ekikkwatako. Ennamba y'abantu b'olina obungi tebamatalinga. Nze mbadde nteesa bwe ndi. Funayo ekizibu kimu, funayo ebizibu 5 obireete obibuliyenga mikwano gyo mu biseera eby'enjawulo. After a week bagambe nyina obuzibu bwe buti olabe bameka bakujjumbira. Ne waba ssente tozeetaaga osobola zikwata n'obagamba mu mpola eyo njazi zibaddiza. Oyitewo ebbanga lya weeks 2 oddemu okabeeyo ekizibu ekirala olabe bameka abanaasigala naawe. Abo abataano oba babiri b'olina okusigaza. Omuntu akudduukirira buli w'ofuna ekizibu, omuntu atakwegaana atakwekkaanya nga ne bw'ofuna obuzibu addukirawo, omuntu gw'ofuna embeera ng'etuusewo nga mbi n'addukirawo n'asitukiramu, asobola obutakuwa ssente naye ng'ate n'akulaga nti avudde ku mulimu n'ajja akuyambe. Abantu abo abatini mu mikwano 20 gy'olina kyegendereze. Musimu yo abantu abali musimu ogenda kwekanga nga abasigalako ab'omugaso balinga 2 oba 3 awo bokka bokka bwoba ofokasingako bw'oba obamalirako amaanyi. Laavyo gye wali wadde abantu 20 yonna yonna giwe bano abasatu oba 5 abasigadde naawe kijja kuyamba nnyo ofukasinge ku nnamba entini eyo. Abo 5 bajja kuba ne value era mugenda kwambuka mwenna nejjukira n'omuti okubaako gye gulaga okweyongera waggulu eiza gusuula ettabi erimenyese oba ne gukola ki ne gusuula ebikoola naye ate teguggwaawo. Omuti guvaako ettabi ne ligwa nga likaze naye tegugwa wabula gweyongera waggulu. Waliwo ebintu by'olina okusuula okwambuka bonna akiipinga nabyo bye bigenda okuyamba okugwa. Nze bye byange, mubeere bulungi.